Ate byo eby'omukulu Mathias Mpuuga okweddiza ekibiina kya Nuupu byeyongedde okumutabukira olw'ensonga nti ekibiina kino kirimu abagezi bangi era nga Bobi Wine yavuddeyo naye n'atangaza ku nsonga ez'okubanga bamuyita mu lukuŋŋaana olwo ate olwali luteekeddwawo okukyusa reforms oba okukyusa enteeseganya mu by'okulonda. Baali bamuteze akakodyo Bampuuga naye omukulu ono ku magezi galiko yasobola okubanga akabuuka. Bobi Wine akunnyonnyola n'agamba nti abana abavuddeyo ne bagamba nti twali mu electrical reforms okubanga tulina bye tukyusa, nze ebyo si bye nalimu kubanga siyina kye nnyinza kyusa nga tukyali mu gavumenti ya Tibwabulwa. Era n'avaayo n'agamba nti this is absolutely misleading. N'agamba nga bwe yagambye mu meeting nti okukyusa zino constitutional reforms n'agamba nti kyandibadde kirungi naye nga si mu regime ya Museveni okukyusa ebyo ebintu byonna Mpuuga bye yasetinze ate Bobi Wine ye tasobola kubikola okubanga akimanyi bulungi nti eno regime eba ya Museveni teri kintu ky'oyinza kukyusa, teri kintu kiggwa na mirembe oba na mateeka. Nagamba nti this is absolutely misleading. As I said at the meeting today, meaningful electoral and constitutional reforms would only make sense if we didn't live under a military rule. Okitegedde nti even if the reforms were to be passed, which is in itself a tall order, they would never be implemented by a criminal regime. Nti ne bayisa zino electoral reforms tezisobola teekebwa mu nkola ma regime ey'amagye regime bweti gye tulimu. So Bobi Wine n'abyesamba ebyampuuga byonna byagezaako okupulaninga n'obutego bwagezaako okumusuulamu. PROJOURN Media.